bwetutyo mukwano gwange nate nyongedde okula musaako olunaku lwaleero gwe yeewaddeyo n'okkiriza okulaba nti otambula wamu n'olutimbe olwa Kals TV ne tusobola okuba nga tukutuusaako ensonga ennene zenkakasa nti weetaaga nnyo okuba nti ozigoberera. Kati nno njala nkutwaleko mu nsonga ennene yonga bbingwa mu babbingwa eno gye njagadde okuba nti nkutwalamuko mu kiseera kino tugenda kugijjira ddala wali mu bannaffe ab'eggwanga lya Iran okwekenneenya ate akanyambereg' akamalala akamaze okuba nti katunuuliddwa anti abasajja batunuulira a broader conflict with Iran batugamba eno etandise okuba nga erumminga gw'omanyi ekiri mu mawanga ag'abasajja abazungu abo b'owulira obuwulize abazungu baabala embeera ne bagamba nti senga obudde budda ku bunnaabwo ne tulaba ng'omusajja Omuyisirayiri ayinza okuba ng'aswalira mu bintu bino tusobola ffenna okugyayo n'agwa mu buto ne watondebwawo embeera esusunkiriza Iran. Iran bw'egezaako okuba ng'eyanukula alitumalirize nga gye tukissaako nti yetuuse okuba ng'erumba then tulyoke tugyayo n'agwa mu buto ffenna nga tugagasa okulyetingawo e coalition against Iran tugambe nti Iran zambi Iran ekoze ekikolobero atusobola okutondawo embeera ebalumbagana ekintu tukisonjola omulundi gumu nakyo kigwe kaakati mu eyo embeera nga batugamba nti broader conflict with Iran looms waliwo enteekateeka nnamutayeeka ensonga n'obukeeka abasajja gye bagezaako okwagala okuba nti batondawo eyinza okuviirako akagulumbo wakati wa Iran ssaako nabo kati n'abasajja aba Iran njagala nkutegeeze nti mukwano gwange tebatudde sooka okitegeera olunaku olwaleero nti ebikundi ebiru wanyi bya Iran na ddala betwita proxy forces yogera ku basajja ba Hezbollah yogera ku basajja ba Houthi abashahidi shabi banji bali mu Iraq ne walala bali mugezaako nabo kati okubanga batakinga akwegamba advantage points wamu n'okugezaako okuba nti batondawo embeera eraga nti tugenda kukiriza kanyomonyomo k'abazungu kujja wano kati abasajja beki nyusi babadde bakyatunulidde Iran ng'eggwanga zino proxy forces otegedde ezigezaako kuzoga Israeli ba America ba nyawo babadde tebannaba kuwanga baziwa makulu naye nga batunuulira opportunity ejja etya tujifuna tutya okutondawo embeera ku musajja manyeddwa nga owa Iran kankutegeeze nti President Biden saako n'abasajja be mu National Security abano batuuka okubanga bavaine bagamba the chances of conflict with Iran and its proxies okusooka bali bazikonteinize bulungi nti emikisa egy'okugenda mu lutalo n'abasajja aba Iran bali emikise bali kwegamba bagezaako okubanga bagisaanyaawo ne batuuka okugezaako okulaba nti Iran bamukuumira mu mbeera nga tazze mu lutalo wabula kyetukufuna kigamba waliwo security talks ezaaliwo kafubo kennyini mukwano gwe kakyama era ne batuuka okonkludinga ddeeru eyaviirako okulaba nga Iran eyo eta abasibi bannansi ba America bataano balambirira ne America ng'erina okubanga eta $6 billion sente za musajja mu Iran ze baali baggalidde obuli omukwano gwange mu mabanka eyo then ne batakuma ku ekyo abamu ku basibi banna Iran abaali mu ggwanga lya America nabo ne babeera nga bateebwa ekyo nno kyali kirabikanga ekinza okubanga kikkakkanya ku bunkenke munnange obwali bumaze okubanga buzze wakati wa Iran ssaako n'abasajja ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya America kati njagala nkutegeeze ggwe omukwano gwange atugoberera abantu bano abamu ku abo abateebwa kyategeerekeka America yali ebafuna n'okuba nti baali bafinansinga wamu n'okuwa ebyokulwanyisa eri abasajja aba Hamas bawulira n'aba Hezbollah munda mu ggwanga lya Lebanon n'abasajja aba Houthi munda mu ggwanga lya Yemen Iran oluvannyuma yavaayo naye tuuka okubanga eyoleka obugumiikiriza mu nsonga zonna ezaali zigisomoza kati ebiriwo olunaku olwaleero ng'abasajja bakulu bano bagezaako okubanga batakulatakula Iran bagikisaako nti Iran gy'olaba eyo erimu kubanga ekuba uranium olw'okwagala okuba nti ekola bbomu ez'amaanyi aga nyukiriya kye kimu kati ku bitandisa okubanga biviirako abamu okugamba bwe kibanga kyebaagala okwesonsaako batandike n'ekyo akaseera katuuse okutandika okubanga tweteekerateekera embeera wabula ge tufuna galaga abasajja batukiza baani ab'eggwanga lya Iran batukiza waliwo eŋŋombo gwe gy'otaamanya mukwano gwange naye waliwo
engombo ennene ebadde etambula. Kale ate obanga ne mu kwekalakasa mu London, Germany, America, abantu batambuza engombo eyo, oyinza okubanga lyogyoliddeko gye bayita from Lebanon to the Red Sea. Wajulira keyo from Lebanon to the Red Sea. Then wabawo n'endala egamba from river to the sea. From river to the sea. Eyo nayo weri. So tuyina from Lebanon to the Red Sea. Netubane from river to the sea. Bali bategeza ki. Byebifo ebyo omusajja wa Iran. Ky'olutalo lwalumaze okubanga lubalukawo. Byayagala okubanga alwanira from Lebanon to the Red Sea. Nti bw'otunulya Lebanon wajeri waguluguru awo. Abasajja nga baagala okusala ko olubw'obuutoolo. Isiri bagikuumira eri Jordan esigale side eri kati balyoke bakkirire bapanuwe bagattireko Red Sea. Nga kitegeeza Iran yeetaaga okubanga etondawo ekikomera ekigenda okukuuma mawanga gano ag'abasiraamu n'ag'abuwarabu etandika okutimpula Isirayiri ng'egitimpulira eri. Then bwe tuba twogera from river to to the sea, waliwo omugga mukwano gwange oguyita ku ggwanga lya Jordan saako ne ggwanga lya Lebanon. Then ate okutuukira ddala ku Mediterranean Sea, awo nabo batuuka okubanga bakwata olubw'obuutoolo okkakasa nga yonna bagobaganyayo omusajja ow'eggwanga lya Isirayiri. Kati abatunulizi b'entalo bagamba ekibalo ky'omusajja ow'eggwanga erya Iran nawo kiyinza okubanga kya mutawaana nnyo, nti era senga Mukama Katonda agira ne wabalukawo olutalo kafungula nketu wakati wa Iran ne Isirayiri. Ekyo nno kitegeeza wakati w'ababede n'ababede, kubanga bawulira Isirayiri teesobola kuyingira lutalo okujjako ng'Abamerika, Abangereza, Abafalansa, Abajamani bonna abazze mabega wa Isirayiri. Era kasita owulira eggwanga erimanyiddwa nga erya Iran abba mukakafu nti amawanga nago gyegali. Abarasha, Abachina tebasobola kubanga batunuulira omuntu kati afuuse nga omuyungiro gwabwe mu bitundu by'Abawarabu awo okutuuka okugamba nti bamukkirize abeere nga bw'ati munnange bamusesebbula. Kati ebyo nno bitunuuliddwa nnyo ne balaba nti autukamu ya katubagira k'esobola kubanga efaanana etya. Ne batunuulira pulaani z'omusajja Omuyirani nazo ne bakugamba size ziri awo ezinyuma okubanga omuntu awulira zonna nga balaba mukwano gwange za mutawaana ddala ddala. Awo nno kati bwe batunuulidde mukwano gwange olunaku olwaleero, obukulembeze omusajja mukulu Joe Biden obutuukidde olunaku olwaleero nga bagamba nti ekyamazima nuclear program ya Iran has suddenly been put on steroids. Nti enteekateeka ye bagenda okugitunuulira ya Iran. Kaweefube wa nuclear gwe baliko olunaku olwaleero bamutadde mu mbeera kw'eggamba nga ali ku supiidi nnene etategeereheka. Ba international inspectors batuuka okulangira mu December yayise nti Iran initiated a threefold increase in its enrichment of near bomb grade uranium. Abasajja basemberedde nnyo kubanga kw'eggamba baagala okufulumya bomu ey'amaanyi aga nuclear. Akati mweye embeera njagala nkutegeeze, Abamerika mubadde basinzira okwagala okubanga baperereza banywanyi baabwe okubeebuuzaako nti abaye muli bagumu, mulimu akatengo oba nedda, twetaaga okubanga tusalawo ffenna wamu. Saagala mbatwale mu lutalo ate mutandike okugamba nti Amerika gw'otukubisa, kale singa twabitegedde ebyo si byagala. Omumerika ababuuza muli bagumu, kye njagala okubanga mmanya. Bwe muba nga muli bagumu nga tukiyingire, bwe kiba nga mukyalimu akatengo ekyo nga tusooka nga tukimma amazzi. Ezo nteekateeka Iran kulumbibwa vane muzannyo gwe osaga n'okusaaga. Kale nno embeera bw'etyo bw'eri, byonna katwongere okubanga tubirinde. Ekirungi nti Kals TV w'eri.